Mukama yeebazibwe. Mbeebaza abantu baffe bonna abatuwuliriza. Amannya nga bulijjo nze Musumba Ssemako George William, era mwenna nga mbalamusizza abali okumpi n'ewala, abali mu Uganda, abali Tanzania, abawulira olulimi luno, abali mu South Africa, South America, abali mu Europe, abali mu Asia, China, n'awala wonna mu Australia. Mwenna mbalamusizza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mwebale okubeera nga mumpuliriza. Omukutu gwange eri gwaguguddeko obugwi. Ku YouTube oteekamu erinnya Pastor Ssemakula George William wa Pastor Ssemakula George, ojja kubanga otuuka ku mukutu gwange ku YouTube. Naali kusabye olabe obutambi bwonna buno atukole subscribing okubeera nga kikola bulungi nnyo ekyo kitegedde kitegeeza. Kkiriza okole ekigambye. Ekirala ne ku mukutu gwange gwa Facebook gyendeera oteekamu Pastor Ssemakula George, oba n'oteekamu Pastor Ssemakula George William, oba n'oteekamu Faith in Action Pentecostal. Nkusaba obikole kubanga ku Facebook waliyo ebintu bingi nnyo ebinnyonnyola obuweereza obuli mu nze n'ebigenda okuyamba onyumira obulokole n'okuyita mu nsi muno ng'owangula. N'olwekyo naali kusabye oluganda obeere nga ogenda ku Facebook, ogendeko Facebook ngambye nti eteekamu erinnya Pastor Ssemakula George William, ojja kuna wa Pastor Ssemakula wa Faith in Action Pentecostal. Ku YouTube yoteekamu ekigambo Pastor Ssemakula George William, oyinza okukikola bwotyo, Pastor Ssemakula George William. Tuli ku mutwe ogw'okusaba, era katwakafulumya obutambi nga bubiri, naye obumu temunnenya abooluganda. Obumu wabeerawo emitawaana egibeerawo, ebimu abimanyi kyakalanamu, naye nfuba nnyo okulaba nga bwensiramu mbakimako abo abatawuliriza naddala waliwo akatambi kengenda okuddamu aka Faith, characteristics of faith, ova ku esooka paka ku y'omukaaga. Bansabye enkaddemu era ntegeka okukaddamu. Ngenda okwogera ku bintu bingi nnyo nga bwe nabagamba nti ffe byatuyamba okuyimirira mu bulokole kwe kubeera nga twasomesebwanga ne batubuulira buli kimu kyonna, era twebaza Mukama olw'abasajja abo abakola omulimu ogwo. Nga mmaze okwogera bwe nti twalaba nti okusaba y'emboozi wakati w'omuntu ne Katonda. Okusaba y'emboozi wakati w'omuntu ne Katonda. Era twalaba olunyiriro olukulu olukiikirira topiki eno lugamba nti mumpite nange n'abayitaba ne mboolesa ebikulu emutamanyi. Yeremiya essula 33 n'olunyiriro olwokusatu. Twagamba nti mu kusaba tumanya Katonda nga bw'ali omugezi ennyo, nga bw'amanyi ebintu ebingi, era ng'omuyinza w'ebintu byonna. Oyewe n'okubeera nga twakisesinga amaanyi ga Katonda tuyita mu kigambo ky'okusaba. Ne ngamba nti abantu abasinga obungi bambi tebamanyi kusaba, era abamu tebaagala kusaba, bakulabanga okwekooya. Naye mbategeeza nina obujulizi bungi benja otandika okuwa nze nga nze kuwa bujulizi. Katonda awulira essaala. Wabeera nga aliwo ekintu Katonda kyali awulidde, Katonda awulira essaala. N'olwekyo naali kusabye oluganda bwampuliriza oyagala essanyu lyo libeerere, olunyiriri luno tulusomere lubeere ekiggula luggi. Mbekkulira Yokaana, kola omulimu gumu gwa Yokaana essula 16 olunyiriri lwa 24 kutuuka ku lwa 25. Yokaana essula 24 okuva eddaka tugendako seddaaka 20. Omusomi w'ebyawandiikibwa naali kusabye nti Yokaana naawe ali eyo beera ng'obikula Yokaana kyekitabo ekyokuna mu njiri ennya essula ya 16 olunyiriri lwa 24 okutuuka ku lwa 25. Katusome ebigambo bino tubiwulire, obiwulire ebigambo bino oluganda otyo. Okutuusa leero temusabanga kigambo mu linnya lyange. Ababuuza okutuusa leero temusabanga kigambo mu linnya lyange. Musabe muliweebwa. Essanyu ke mbadde njagala, essanyu lyammwe lituukirire. Abooluganda mwenna abasaba waliwo olunaku olw'okuweera Katonda obujulizi.
ng'eyali apangisa tukyapangisa. Katonda omulimu gwe mu kaseera katulowooza nti Katonda aweddeyo. N'abagambye nti mu kaseera kano lwaki kalimu ebintu bwe biti, kubanga ke kaseera ak'enkomerero musojeko, akaseera ak'enkomerero. Bayibuli weegambira nti biro byakulaba ennaku. Abantu bali beeyagala bukati Musewe ekyokubiri essula 3. Kaseera kazibu nnyo naye yagaa nti mu kaseera beekale katuukanga. Mutundize amaaso gammwe muggulu, amakulu gaakyo musabe, mugende mu kusaba. Njagala buli nnyumba yonna awali mutandike okusaba nga bwe mutasabangako. Katonda awule nyiza okuwa obujulizi mu biseera eby'olutalo luno lwaleeta Museveni. Essaala yali nnene, okwegayirira kwali kunene, nga tumanyi tuyinza okufuna emirembe olunaku ne lukya nga towulidde essasi, nga towulidde mutawaana gwonna. Naye Katonda yatuuka ekiseera n'akikola. Kati ngambye nti omugaso ogusooka essanyu, okubeera n'essanyu lyo okutuukirira. Mukama yeebazibwe kubanga Katonda aba atuukiriza ky'oyagala. Ekyokubiri omusabi, naga kizibu nnyo omusabi okugenda mu Geena, kubanga kyasooka okukola kwe kwenenya. Yakimanyi omusabi mu Zabuli 65:8 ti bwe ndowooza ku butali butuukirivu bwange Mukama taawulirenga. Kati omusabi aba alina okwenenya n'okwegayira, kimuyamba okutambulira mu bulamu obw'obutuukirivu. Era abantu abasinga obungi abatasaba obulamu bubalemerera. Oyagala okulamu obuwanguzi, labira ku Mukama waffe Yesu, yamala ebiseera byonna ku nsi ng'agenda n'asaba. Ekyokusatu, okusaba kwaffe kaloosa. Nakuwa essula nnamba. Bayibuli egamba nti okusaba kw'abatukuvu kuwunyanga akaloosa, insensi, obubaani obuwunya obulungi. Ojja soma ku Bikulu essula 5 vira ddala ku lunyiriro lwa 8, lwa 7, lwa 9, ojja kulaba ebigambo bino bye njogerako. Ebimu sisobola byogera byonna kubanga ndi mu kubuulira. Olwayi ndi mu kubuulira, sigenda kugenda mu kusomesa. Abaagala ebintu bino by'okusomesa mbitadde ku Facebook, gweteekamu erinnya Pastor Ssemakula George William. Ojja kubeera ng'ondaba ku Facebook, ojja kubeera ng'ondaba, olabe ebigambo bingi nnyo, ebyafaayo by'ekyaki, lwaki emitawaana we giri olwaleero, tuwangudde tutya, abaffe Katonda ayagala abantu okukulaakulana. Byonna byonna twagadde tubiteekeyo era twabitaddeyo, mubeerenga mubisoma, mubeerenga ne waliyo n'obutambi bwa vidiyo, ogende obukole ki, obulabe. Mukama yeebazibwe. N'olwekyo twayogera ku madaala gano, several steps towards effective praying. Several steps towards effective praying. Ne tugamba eddaala erisooka, God wants you to pray. He enjoys your prayer. Mukama yeebazibwe. Ayagala okusaba kwo. Agamba musabe muliweebwa. N'agamba nti anoonya alaba. Mateyo 7:7. N'olwekyo saba nga bw'otosabangako. Toleka kulowooza nti Katonda omwesibyeko. Katonda akulindidde obeeko ky'osaba. N'agamba mu kino kiba kiraga lwaki akikola ng'ate amanyi bye tusaba. Kubanga okusaba kusinza, okusaba kusukkulumya. Katonda yatutonda ng'abaana b'abantu okubeera nga tumusinza. Okiwulidde? Era ekiraga nti tetuli ffekka, tetusobola kwebeezaawo wabula eri omuyinza w'ebintu byonna. Y'ensonga lwaki ayagala tusabe, kyobulanga okusaba kwaffe bwe kutuuka ate mu ggulu gy'ali kukola obubaani obuwunya akaloosa. Ne njogera ensonga ey'okubiri, stepu ey'okubiri, eddaala lyona okuyingiza mu bulamu bwe. Eddaala lino ligamba nti okusaba, saba n'amaanyi n'obuvumu. Tewakyali kintu kikuziyiza, ejjija eryaliwo lyayoleka. Bw'oba olina ekibinga okiraba kikuliko, kyenenye eri Katonda ne Mukama asobole okukusaasira. Tewali kibi kyatasonyiwa okuggyako okuvoola Omwoyo Omutukuvu. Ate Katonda bw'amala okukusonyiwa, naawe weesonyiwe nti Katonda akusonyiye, kubanga twalabye abantu bangi nga bakyaddiŋŋana ebibi ebikadde buli mwaka, buli lunaku. Kiba kitegeeza tebakkiriza, tebalina kukkiriza kumala okulaga nti Katonda yabasonyiwa ebibi byabwe. Ekyo kintu kibi nnyo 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 nnyo. Olina okukkiriza nti Katonda yakusonyiwa ebibi byo. Mukama yeebazibwe. N'olwekyo Bayibuli egambye mu Bebulaniya essula 4:14, tusemberenga n'obuvumu ku ntebe y'okusaasirwa, tukwatibwa ekisa. Sembera n'obuvumu, sabira ensonga eyo ng'ogisabira n'obuvumu. Ndowooza mujjukira we twaviira wano ku lunaku luli, twava wano nga waliwo step endala, nati topic egamba several steps towards effective praying. Eddaala eryokusatu ligamba asking with persistence, okusaba obutakoowa.
obutakyusa okukyusa kudda ku balala kubeera ng'onywezezza kudda ku balala batya ti abamu babeera ku bintu basabira bw'awulirayo omuntu asabira ekirala n'akyuka n'adda ku kirala ekyo olina okubeera ng'osabira ensonga eyo okwegayirira ensonga eyo obutakoowa abaganda y'abalokole buli kaseera muba musaba gwe muveeko ayogere byonna beera ng'osabira ensonga yo paka Yerusaalemi nga bwe kiri mu Yeremiya essula 6:2-8 ti abatunuzi ba Yeremiya kiri mu Yeremiya nti mulina okutunula paka Yerusaalemi bwalifuuka ettendo kiyinza okuba kiri mu Yeremiya oba mu Isaaya ekyo nja kibabikulya ku lw'endajja olwokubiri kubanga saala gendayo kuwukuka eddakika nina ntono wano eddaka nina ntono nnyo kubanga kati MBs baziseera okufaako ofi mukama yeebazibwe n'olwekyo oluganda olina okusabira naye katusome ekyawandiikibwa kye twasemba nakyo luli kiri mu Lukka essula 18 ekyawandiikibwa kigamba n'abalokka abagerera olugero bwe kibagwaniranga okusaba obutakoowa n'agamba nti mu kibuga omwo ndoza mubijjukira mwalimu omulamuzi ataatyanga Katonda ate atassangamu muntu yenna kitiibwa naye omulamuzi ono yalina n'omu kibuga muno nga mulimu nnamwandu eyalina ensonga ye ŋŋambye Lukka essula 18 bw'oba onoobikuddeyo ojja gisoma yajjanga buli lunaku naye ng'omulamuzi tayinza mulamula naye nnamwandu yalemerako nawe okigamba lemerako ku nsonga yo lemerako Katonda awulira banene bagabe Katonda awulira essaala mu kaseera kano togamba nti Katonda akulemereddwa abamu kumwe muloota kufa nsazaamu okufa mu linnya erya Yesu omwana Katonda omulamu tewali agenda okufa mukama agenda kukola binene mu linnya erya Yesu omwana Katonda omulamu mukama yeebazibwe ti omukazi ono nnamwandu kye yakola buli naku najjanga n'agamba nnamula omulamu yasooka n'agaana okumulamula naye olukubeera nti omukazi ono yajjanga buli kaseera omulamuzi yamaliriza n'amulamula Yesu n'agamba tali balamula oyo Katonda waffe ow'ekisaasiŋŋano n'omulamuzi oyo olunyiro olwo soma mangu kubanga mbadde nkukwesa olusome oleme okubeera nga osoma bubi kikola bubi emessage otyo n'abagerera olugero yangu yanyesebo n'abagerera olugero bwe kibagwanira okusabanga bulijjo otyo obutakoowa otyo n'agamba nti waaliwo omulamuzi mu kibuga ekimu ataatyanga Katonda era nga tassaamu muntu kitiibwa era waaliwo nnamwandu mu kibuga ekyo n'ajjanga gy'ali ng'amugamba nti mulamula n'omulabe wange n'atasooka kukkiriza naye oluvannyuma n'ayogera munda mu ye newankubadde nga sitya Katonda era nga sissaamu muntu yonna kitiibwa naye olw'okunteganya nnamwandu kyanteganyaamu n'amulamula aleme okuntengezanga ng'ajjanga olutata otyo n'abagamba atya otyo kale nno Katonda aliramula abalonde be abamukaabirira emisana oteeka okubeera ensonga ye ng'ogisaba emisana ate n'omala n'ogisaba ekiro mukama yeebazibwe Katonda n'akulamula toggwamu maanyi oluganda Katonda agenda kukola ebikulu mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omuki omulamu ekigambo kuddiŋŋana nsonga kirina amaanyi mukama yeebazibwe lumundi jjako nenjogera ku the power of persistence nenjogera ku maanyi ago agaliwo omuntu bwaddiŋŋana ekintu era omuganda agamba nti addiŋŋana amawolu yagajjamu omuki omukkoto mukama yeebazibwe kaakati njagadde olwali okwogera ku kagambo kano namba 4 asking tuli ku various steps oba several steps towards effective praying owandiise ndowooza several steps towards effective praying eddaala eryokuna wano baliyita asking according to God's will mukama yeebazibwe abantu bangi musaba naye nga bye musabye tebiri mu God's will mukama yeebazibwe God's will kyeki kwe kwagala kwa Katonda okwagala kwa Katonda tukutegeera tutya nga tusomye ekigambo kya Katonda tosaba kintu kyonna kirimu kulumya munno okutta okuzikiriza okusaanyaawo
ebintu byonna by'osaba oteeka okubeera nga bigenda kuleetera Katonda ekitiibwa. Abantu balabe ebintu balabe Katonda byakoze, bagulumize Katonda. Mukama yeebazibwe, bagulumize omuyinza w'ebintu byonna. Mukama yeebazibwe. N'olwekyo mu kusaba oteeka okubanga essaala yo gisabye. Katusome Yakobo essuula 4 n'olunyiriro olwokusatu. Musaba ne mutaweebwa kubanga musaba bubi. Musaba ne mutaweebwa kubanga musaba bubi. Kuba oyisanga olugano nagandi njagala nnyonyi naye nga talina na paakingi ya mmotoka, tasobola na kutwala ennyonyi ku ekisaawe tebayinza mukkiriza, n'omusolo gwayo tagusobola. Mukama yeebazibwe. Nali ndabyeko oluganda omu yali mukwalugwa sijja kumwogera linnya, twali mu mwaka gwa 87 yayagala okubeera nga avuga Benz ne Benz yali tasobola gimaintaining era Mukama yakkiriza n'agimuwa. Mukama yeebazibwe. Naye yamufiirako mu mabira we yafiira era we yagireka n'atambula n'agenda. Era oluvannyuma yayingira mu bulamu obw'obuzibu n'okweraliikirira kubanga bwe tugoberera Katonda tetusaanidde ate kusinza Mamona newankubadde ng'asaanidde okubeera mukwano gwaffe. Mamona ze ssente tusaanidde zisinza, tusaanidde kwaka lwazo, naye ate situka okubeera abaddu baffe olw'okukola emirimu gya Katonda. Yesu yava agamba nti mwekwanire Mamona ataliwo mu butuukirivu, kwe kubeera ng'oyiiya amagezi agafuna ssente, naye ate si kusinza ssente, si kugoberera ssente. Kansubire ekyo nja kyogerako nga njogera ku prosperity maaso awo mutegeere ebigambo bino. Mukama yeebazibwe. N'olwekyo oluganda olina okusaba according to God's will. Waliwo ebintu byongi byojja okusabanga Katonda alaba togenda kubisobola. Katonda nga alaba bigenda kumalako emirembe n'asooka abikwata gwe nolowooza Mukama Katonda takwagala, naye nga yamanyi nti kino bwakireeta nga tonnabafuna galagi ya mmotoka, tolina sente za paakingi, emmotoka gyagissa mu lujja bagibbeko ebintu byonna, atoddeyo omutawaanye. Mukama yeebazibwe. Abamuyinza n'okubeera ng'olina omukazi gw'oyaayanira okufuna, naye ng'omukazi oyo tojja kumusobola. Embala y'endala, ayagala ebyamafandali, atawuliriza, tagonda, kubanga bino ebintu mulina mbitegeera nti omukazi oluusi bagonda okuva ku famire yeewaabwe gy'avudde. Mukama yeebazibwe. N'olwekyo Katonda oluusi tusaba ne tutaweebwa kubanga tusaba bubi ng'alaba ekintu. Bayibuli ga nti alaba omukazi omulungi alaba okuganya amaaso ga Mukama. Ng'omukazi gw'ofunye si mulungi naye oyagadde kukola erinnya. Tubalabye bangi mikwano gyaffe abawasiza abakazi be batyo ne bamaliza nga beetuze, ne bamaliza nga bagenze ebyo tebaagala kudda, ne bamaliza nga bagudde eddalu. Katonda oluusi kyavudde ateekawo gwe n'ototegeera lwaki Mukama agambye musaba ne mutaweebwa kubanga musaba bubi. Newabeera n'okusaba okwekwegulika oba okwamalala. Olinaga n'akansabe nange nfune akagattaako nkamukoonera ategeere essala bwetu tegulumiza Katonda erimu ekiruyi. N'olwekyo longoosesa. Wulira olunyiri luno mu bbaluwa ya Yokaana essula 5 n'onyo 14. Wulira olunyiri luno luwulire. Mukama yeebaze. Essaala Katonda nkugambye naggambye mu butambi bwange bwonna Katonda ayagala musabe, ate Katonda awulira essaala. Era omuntu agamba nti bannange okukulaakulana enjiri eyo ebiro byonna ebyokusaba kusiiba byonna byateekebwawo okubeera nga tweyinza mu nsi ey'omwoyo n'okuwulira eri Katonda sobola okufuna Katonda byalagira oba byesuubiza eri abamwagala. Mukama yeebazwe. Soba tuwulire otyo. Era buno bwe bugumu bwe tulina eriye. Awo oluganda tulina obugumu eri Katonda, buno bwe bugumu tulina eriye. Nti bwe tusaba ekintu nga bw'ayagala. Bwe tusaba ekintu nga bw'ayagala, praying according to God's will. Kyo ngamba olwali abasaba abampuliriza nagambye obutambi buno mbeegayiridde mu butambuzeeko ku WhatsApp ku bantu kuba mu kaseera kano abantu bali desperate, beetaaga okubasibwa amaanyi, beetaaga okusaba. Mbagamba nti Katonda agenda kuyisaawo. Kkiriza Katonda agenda kuba ekkubo watali kkubo. Era lwe tumaliza tugenda kusabako eddakiika zaffe nga 4 oba 5. Mukama yeebaze otyo. Era buno bwe bugumu bwe tulina eriye. Era buno bwe bugumu bwe tulina eriye. Nti bwe tusaba ekintu Katonda nga bw'ayagala atuwulira. Era bwe tumanya nga atuwulira. Era bwe tumanya nga atuwulira. Buli kye tusaba tumanyi nga tukirina. Era buli kye tusaba tumanyi nti tukirina. Nga tulina ebyo bye tumusabye oluganda. Katonda agenda kukuddamu. Katonda agenda kuba ekkubo awatali kkubo. Katonda agenda kuyamba. Obadde oli mu kaseera nga weeraliikirira. Abantu bayinza okuba bakwogerako ebigambo bingi naye nze ndabe Katonda
ng'asitula abanaku okubajja mu nfuufu. Zabbuli 113:8 ti asitula abanaku okubajja mu nfuufu n'abatuuza wamu n'abalangira. Katonda atusitudde okutujja omunfuufu n'atutuuza wamu n'abalangira. Ne tuba nga tulina bye tutasuubira nti wajja nnaku zino tuba nga ndi mu kkanisa ne ngamba bino byonna Mukama natandika ekkanisa nga tewali kintu kyonna nga n'eŋŋoma gye ntandise nayo ya kituli nga sirina ngeri yonna yonna gye mpangulamu. Naye Katonda akubye ekkubo awatali kkubo. Katonda atukubidde abalabe n'olaba omulabe wali omusajja yali agadde okutta abaana bange bonna. Mukama yebazibwe ng'abaana abakozeeko ebizibu beekulula bwekuluzi ali ndejjaawo bamuyita Semakula ate erinnya lyange. Naye Mukama Katonda yansobozesa okuwangula omusajja oli. Bw'otuukayo olwo toyinza nakukkiriza ti omusajja yakolanga ebintu ebyo byonna byonna. Omulabe we ateekwa okuwangulwa, ateekwa okulaba Katonda nga atekula Katonda byakkoledde. Tomanyi olunnyi lugamba nti ateekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange. Y'ensonga lwaki Katonda tayagala balabe bo bafe, ayagala babeerewo balabe by'agenda okukukolera. Agenda kukukolera binene. Katonda agenda kuwakana n'abo abawakana naawe. Agenda kuwa buli kimu kyonna ky'ojja. Omulabe ayinza okwegulumisa, omulabe ayinza okwogera ebinene, naye bambi bamaliriza bubi. Nze ndabye buli muntu ate okunneeregako atera okumaliriza obubi. Nkirabye ekyo sinyumya kinyumye. N'awampuliriza olwaleero Katonda agenda kukolera ki? Wandiika wansi ebintu 3 byengagala obaye kusabira n'enkya nja kugamba obeereko byowandiika. Kyemmanyi ndowooza biwandiike mu kaseera kano nga bwe mpita omwoyo wa Mukama ku bulamu obwo. Ayi Katonda kitanga atagwatajjuka akola ebikulu Mukama. Mbita omwoyo wa Mukama, omwoyo w'amaanyi, omwoyo w'obuyinza, omwoyo w'ekitiibwa, omwoyo w'ettendo eri abantu bano abampuliriza okuva ebule n'ebweya, abampuliriza mu Oman, abampuliriza mu Saudi Arabia, abampuliriza mu China, abampuliriza mu mawanga agatwetoolodde, abampuliriza okumpi n'ewala. Abantu bano abawuliriza ekigambo nga kibuulirwa. Ayi Kabaka w'abakabaka, ayi Katonda w'abakatonda, ayi Katonda akola ebinene, kola ebyenjawulo Kabaka w'abakabaka. Obasumulule abali abalwadde, basumululeko endwadde zaabwe ezibatawaanya. Abalina ebizibu ebyetoolodde, abaliko emisambwa, waliwo abali eyo nga baliko emisambwa gye batulugunya ekiro musula mwogera. Ndagira buli myoyo gyonna egy'emagombe, ndagira ebadde bibatuulidde ebyo ebibakwata mu linnya Yesu Omunnazaaleesi, omwana wa Katonda omulamu atajjuka akola ebikolo, ajjudde okusaasira, ajjudde okola okw'enjawulo. Ayi Kabaka w'abakabaka, ayi Katonda ow'enjawulo, ndagira emizimu egyo egy'emagombe egy'abafuka ku buliri kisulosulo nkulagira gw'omuzimu ogwafusa ku buliri kirokolooko ogw'okunywa ttaaba n'enjaga ngukolimira. Abaliko emyoyo gy'emagombe, abaliko emisambwa, abaliko omusisi omw'omusujja n'emyoyo gyonna egibadde gitambula nammwe ngikoowolako omuliro. Ndagira buli maanyi gonna, buli ampuliza mu katambi kano asobole okusumulukwa, buli ndagaano zonna ez'emagombe, buli misambwa gyonna egibadde giri nabo, buli mayembe gonna agabadde gali nabo nga menya mu linnya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Nsumula abantu abo abampuliza nga bali mu kujoogebwa. Kabaka w'abakabaka eno nsi yo n'okujjula kwayo, gwe Katonda eyakola ebinene, gwe Katonda akola ebyenjawulo, gwe Katonda akola eby'obuyinza. Nsumula abantu abampuliriza abadde bali mu kujoogebwa, abalina ebibatambulako migongo, abalina ebibatambulako magulu, abateeba katulo, abali mu COVID-19 mu kaseera kano nga bali mu kujoogebwa Mukama. Ayi Kabaka w'abakabaka, ayi Katonda akola ebinene. Sumula abantu bano Mukama, era mu kaseera kano abalina ebiri mu kifuba, ebiri mu mbuto, mbiragira bifulumye bigende mu linnya Yesu. Ntuma ekigambo kya Katonda nga bwe kiri mu Zabbuli 13 n'olunyiriro lwa 3 nkituma gye bali okusumululwa n'okuwonyezebwa mu linnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Nangirira okuwonyezebwa gy'eri gwampuliriza, ndagira owonyezebwe osumululwe mu linnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mukama abawe omukisa. Mbadde omusumba Semakula George William nga mbuulirira n'okuva ku Faith in Action Pentecostal Church. Akatambi kano bw'oba okawuliriza kaweereza eri omundo gw'olaba ali mu kisenge adaaga agamba nti bukomye tagenda kumwalirwawo. Yesu waali Kabaka w'abakabaka, agenda kuwonyezebwa, agenda kusumulwa. Mukama abeere nammwe. Mweraba, amen.